AKTV, nze AK Master Kutimbe Gagadde olwa AKTV. Mukwano gwange, ebigambo bya Bugingo Aloysius bikutte wansi ne waggulu, bikutte wansi ne waggulu, amasasi gavuddeyo. Kati ebigambo bino nze mbireese tusobole okubeera nga tubinyonyoka, oba oli awo naawe obitegere gy'otabadde. Mukwano gwange amanyikiddwa nga Maseruka the Poetry, I salute you, I salute you, Maseruka the Poetry. Mugende ku YouTube, mugende ku YouTube, teekamu ekigambo Maseruka the Poetry, ojja kubeera ng'olaba omukwano gwaffe ono Maseruka, omusajja awandiika amabaluwa ag'omutawaana ennyo. N'olwaleero yawandiikidde Bugingo ebbaluwa, era ebbaluwa eno gyenze tuyiteeyitemu, kanjikuteere ku mmeeza naawe ogiwulire, okakase obwongo bwa Maseruka ono omuwagizi wa Bugingo nti munyiivu gy'ali. Ebigambo si birungi olw'okuba Bugingo ono yalumba Ekitiibwa ennyo Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ng'amulangira akakadde k'amabugo ke yawa ku lumbe ewa Katulu Wama. Katugende mu bbaluwa ey'omukulu Maseruka the Poetry. I salute you, mukulu Maseruka. Eno ye bbaluwa yange eri omusumba wa House of Prayer Ministries International, omusumba Aloysius Bugingo Niyonzima. Musumba Lozio, nkulamusizza nnyo mukadde wange mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yeebazibwe Lugaba Namugereka atukuumye nga tukyali balamu. Nkwebaza obuweereza bwonna bw'otuusa ku baddu n'abazaana ba Katonda emyaka egisoba mu 10 kati. Nze Maseruka the Poet, aba YouTube nga bwe bampita, n'obwombeefu obw'ekitalo nkusaba osooka onfukumuliyo essaala. Buli awulira bino nga mwe muli n'endiga zaffe oludda olwo, mwoyo abakeko bagende basubscribinge ku channel ey'Amaseruka the Poetry. Nzize nkugoberera akaseera akawera. Enji gye watandika nayo eyali amata obuta, eyazzanga mu bangi essuubi abeetaaga okuweerwa, nga nange mwontwalidde. Mbadde sifunanga mukisa gw'okuwandiikira olw'ensi etuzunze, nga naye kenfunyeewo omwaganya wano konze kiki sikuweereza ebbaluwa ey'olukale, anti okukutuukako mu buntu kiyinza okuntwalira ebisanja ebiwera. Kuliko emikolobero gye wagwako, twabiwulira ng'oludda luno ebya Bayibuli n'ebyakagasongola okumulekawo n'ofuna edduuda eryakutengula omutima. Naye engeri gye siri mukugu mu kweyingiza mu nsonga za love, nze bye nakwata olukatu ne mbiwummula. Kansooke okukwebaza ennyo, weebalege kukulembera mu mikolo egy'okugalambya omulongo Paulo Kato Lubwama eyatuva ku maaso, anti omulongo tetumuziika, tugalambya mugalambye, era ekyo wakikola ng'enjuba egolooba. Obwasseruganda bwe wayolesa ku olwo bwakwata ku mitima gy'abantu bangi, abalokole n'abatali balokole. Wabula wali ekibi n'ebinyuma tebibulawo. Ekinyegenyege ky'okwerolera firimu etali nsasulire kyambuutikira bwe nakulaba ng'okutte ku mutwe gwa kongojja emmandwa za kuno. Nali nninda firimu etandike nti oba amafuta agakulukuta ganaabugaana n'abasamize wa kuno ng'omukutte ku mutwe n'ayuuguuma, naye erindigula eri ennume y'ekigwo ne yeeziribanga. Nakanda kutega maaso nga buteerere. Mbadde nkyalemedde mu kamooli ng'era gwe bitakwatako bw'abeera, naye akatambi akasaasaanidde emitimbagano mu bigambo byo mw'oyitira abantu abasiru ku ddala ly'oliko ng'omusumba, olina ne gwalumbyemu awo nga bwe yawaayo amabugo amatono mu kufiirwa. Sirinze mbalabe nakumera ku jjute, mbasaba basi kalaamu nkuwandiikireyo ebbaluwa, anti ne gw'ozadde akubira eŋŋoma n'ozina mu site yazenya kitaka. Mukadde wange, kansooke n'ekyamabugo ge wafudde enjiri mu saaviisi ennamba muwasinzidde n'olangira Bobi Wine okuwaayo akakadde kamu kokka. Okukutangaazamuko akatono, mu Buganda omuntu bw'afa baba bakamubika, tuwaayo amabikwa, nga bino bye bintu ebikalu ebyeyambisibwa mu kukungubaga, eyinza okuba emmere, enku, weema oba tents ku mulembe nga guno. Wabula bino tebitera kulangirirwa eri bakungubazi. Tuwaayo amabugo nga zino ziba nsimbi eziyambako okuddukanya emirimu gy'okwerekera munnaffe abatuvudde ku maaso, era zino ebiseera ebisinga zirangirirwa omuntu amala okuziikibwa nga wayisewo akaseera, tuddayo tulabe oba tulambule ku baafiirwa omuntu waabwe, nga kino tukikola okwongera okubakumaakuma mu kiseera kino n'abataasobola kuziika we bajjira. Ensimbi ezireetebwa mu kiseera kino zituyita amataaba. Mu mukwano omungi n'obwetowaze, awo wensinzidde okukubuuliza nti Bobi Wine gwe wakyomedde, olina obukakafu nti teyawaayo mabikwa oba nti talitwala mataaba? Nsaba Mukama mpe omukisa onfunire saaviisi mw'onoonyanukulira ensonga eno. Musumba, omufu tebamugula, oba kantereezeemu, okuziika si ttiriboosezo lyakulaga ssente, waakiri tozimpa mu bulamu naye ndi ebinyaanyanyaanya. Wakyomedde omusajja n'ozijukiza ebigambo ebiri mu Matayo essuula ey'omusanvu okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lwokutaano, anti wulira: "Temusalanga omusango muleme okusalirwa, kubanga omusango gwe musala gulibasalirwa nammwe. Kiki ekikutunuliza akantu akali ku liiso lya muganda wo naye n'otafaayo ku njaliro eri ku liiso lyo ggwe? Oba oli mugamba otya muganda wo nti leka nkuggyeko akantu akali ku liiso lyo, naye laba enjaliro ekyali ku liiso lyo ggwe? Olwokutaano luli bwe lugamba, munnanfuusi ggwe, sooka oggyeko enjaliro ku liiso lyo olyoke olabe bulungi okuggyako akantu ku liiso lya muganda wo. Abaganda ba kuno bagamba nti akatono akatuuse kakira ekinene ekisuubize. Mukadde wange, nkussaamu nnyo ekitiibwa era tolowooza nti ebbaluwa yange eno egendereddemu kukuvvoola. Nga seewaayirizza ku bantu abatutumufu abaze batuva ku maaso, neewuunyizza nnyo omulongo Kato Lubwama bw'ali musomba, anti gwe nsookeddeko kukulaba ng'oziika mu lujjudde. Ndowooza abalala sissaayo bussa mwoyo, onompabula munnange. Kyagulanyi gwanyoomodde n'okyomera okuwaayo akakadde akamu wakati kizibu ddala okuwaayo omwezi okumalako omwezi nga tewali buvunaanyizibwa bwa ngeri ng'eyo bwekiise mu maaso ge. Kaakati teebereza nga buli w'olaga osuulawo akakadde. Mba kuba na ndiga singa nzigamba ne zikuba mu ngalo oba amagezi gazze. Wabula eyo sijja kulwayo nnyo kuba abawabuzi ba kuno bangi ate n'engeri emyasira ebiri gye giwabya embwa, anti omu agigamba nti ayi lya, omulala agamba nti ayi kwata. Sirinze emberenge kugaga obubaka obwange kembuyise wano mu bbaluwa. Musumba, Katonda waffe yatuwa amanyi bulungi nnyo ebigendererwa byaffe era n'obusobozi bwaffe. Tosobola kwegeraageranya ku muntu amaze emyaka egimaze mu etaano nga yagaanibwa okukola omulimu gwe, ng'ate nga ggwe osolooza endiga zattu buli lunaku. Katonda asiima bye tumuwa ka kibeere ekitono kitya, kasita tubeera nga tukikoze n'omutima gwaffe, nga si kabampaane, si kabandabe oba kunoonya bya kwogera nga bwe wagifudde enjiri kati. Musumba, sina na gwe nneebuuzizaako, ka nkusindike mu Lukka essuula ey'abiri mu emu okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lwokuna. Nsaba nnyo Mwoyo akujjukize Bayibuli by'eyogera ku nnamwandu eyawaayo obusente obutono. Anti wulira bwe wagamba. Awo Yesu n'ayimusa amaaso n'alaba abagagga abaali basuula ebirabo mu ggwanika lya yeekaalu. N'alaba nnamwandu omu omwavu ng'asuula omwo ebitundu by'eppeesa bibiri. N'agamba nti, Mazima mbagamba nti ono omwavu agabye okusinga abagagga bonna, kubanga abo bonna basuddemu kitono nga bakijja ku bugagga bwe bafissizzaawo, naye ono mu kwetaaga kwe asuddemu byonna by'ali nabyo. Ate Samwiri essuula ey'ekkumi n'omukaaga olunyiriri olw'omusanvu lwo ne lugamba nti, Naye Mukama n'agamba Samwiri nti, Totunuulira ndabika ye newankubadde obuwanvu bwe, kubanga Mukama talaba nga abantu bwe balaba, kubanga abantu batunuulira okufaanana kw'okungulu, naye Mukama atunuulira mutima. Nkusaamu nnyo ekitiibwa Bwana Bugingo era mukadde wange nkwebaza obuweereza bwo, era nze omu ku basaba enteekateeka za Pentagon zireme kufuuka nnamulanda ng'amabeere g'embwa, tuwone okukubwa enkuba ey'olutata. Osumbye endiga weebale, naye twakula batugamba nti ekkanisa kye kifo mw'osobola okugenda nga bikusobedde n'otoolokoka ne bw'oba n'ennaku eyoza lumonde. Wagendanga mu kkanisa ne bakulyowa omwoyo, embeera n'edda mu nteeko. Ebirowoozo bimpambawamba, emmeeme ntyemuka tyemuka bwe ndowooza ku ndiga eyasuze ekikijjana n'eddogo n'ekeera ejje mu kusinza, oba olyawo eddogo ligyamuke. Wabula egenda okuwulira ebyawandiikibwa bwe binaafubutula eddogo ng'amabugo ga Bobi Wine oba akadingidi k'ebyobufuzi bye bifuuse enjiri. Sirina kubuusabuusa nti awo n'eddogo lidda ku bayi ne lidda ne limwenyereketa. Owaanye nnyo abakulu weebale. Ne bano abakatandika okweyobola, naye ekiteesala tekyala. Ne bw'obuuza Isaaya essuula esooka olunyiriri olwa 23 lujja kukugamba nti abalangira bo bajeemu, mikwano gy'ababbi, buli muntu mu bo yeegomba enguzi, ate tebasala musango gw'oyo atalina kitaawe, so n'ensonga ya nnamwandu tetuuka gye bali. Musumba wange, nkusaba nnyo weefumiitirize nga weesigama ku Bayibuli eyo ojjukire ebyakolebwa Ebedi-Welisi Omuethiopia eyali atya ennyo Katonda, eyaliwo mu biseera bya Yeremiya era nga muweereza mu nnyumba ya kabaka Zeddekiya. Ebedumeriki yakitegeera nti abalangira ba Yuda baali basibye ku Yeremiya omusango gw'okujemesa eggwanga era nga bamusudde mu bunnya afiire omwo enjala. Mukadde wange, oli wa ddembe okwekkaanya bye njogerako singa okyalyako ekitabo kya Yeremiya essuula eya 38 okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku lw'ekkumi n'essatu. Munnange Ebedumereki bwe yakimanya nti ekiwalanya ennyo Yeremiya bwe bubaka bwe yalangirira, yatuukirira kabaka wadde kino kyali kissa obulamu bwe mu katyabaga. N'obuvumu Omuethiyopiya ono n'agamba kabaka nti, Mukama wange, mukama wange kabaka, abasajja bano bakoze bubi mu byonna bye bakoze. Yeremiya nnabbi Yeremiya nnabbi gwe basudde mu bunnya. Kabaka olwawulira bino yalagira mangu Abedumereki okutwala abasajja 30 Bajje nabbi wa Katonda mu kinnya. Biba kuba biro bino ndowooza nange mwe nandijjidde. Musumba, musumba, gwe musumba gwe, kale Mukama akuwa omukisa. Eyo nno ye bbaluwa eya mukwano gwaffe Maseruka the Poetry ku YouTube. N'obwombeefu nkusaba genda ku YouTube, teekamu ekigambo Maseruka the Poetry, ojja kubeera ng'olaba YouTube channel eno. Mukwano gwange ampuliriza, osubscribinge, okone ne kade, tusobole okubeera nga tutambula nga ffenna bw'aba tuteeredde ebintu byakabi nga bino. Nze Eke Masa Kutimbe Kagadde, kamusabe vidiyo gimpeera ekigalo. Mukama Katonda akunkumira, takumira mpeera. Bye bye.